Read. Sebo yagala kula. Jawani mpulira ya konkona. Oyagala kugula bugoyi. Nange baba njagala kubyaka. Sente ninaga tofaayo nja kugulira. Tusanise okulaba nnyabo. Tusanise okulaba nnyabo. Kale bannyabo. Eradde nnyabo. Eradde nnyabo. Balungi. Eradde nnyabo. Eradde nnyabo. Sireeta nnyabo. Sibeeta nnyabo. Gyebeko bannyabo. Kale nnyo. Nnyabo nawe gyebeko. Oba tukuyambe tutya? Mbadde nnoonyaako ku mwami gwe bayita Richard. Wewani. Mwami Richard? Yennyabo. Omwagaza ki? Mbadde ninawo obusongasonga butono bwe mbadde mwagaza. Taliiwo. Ngenda kukola ntya? Richard obadde omwagaza ki? Nsonga zaffe babiri nzenga naye. Naffe tusobola okumala ezo ensonga kuba nze ndi mwannyina. Zibadde zeetagisa ye kennyini. Kwegamba ffe tetusobola zikumalira. Kibadde kyetagisa ye. Taliiwo. Kiwani genda oleetere ku mugenyi amazzi. Ate mufaayo. Neyanza nnyo naye temufaayo. Naye nga sikumanyi. Naye nga sikulabangako. Era tondabangako naye yammanyi yandabako. Baba, ne ku kino ekyalo kwennyini KIRIBEDDA simulabangako. Nange bwento. Simulabangako sina ne bwe nali mulabyeko. Era sibeera ku KIRIBEDDA. Nvuddeko walako kkomuko. Naye tusobola naffe okumala ensonga Richard z'amala. Ensonga ze mbadde njagaza Richard omanyi nzibuzibu. Kati simanyi oba ggwa oba omuyita otya simanyi. Nze sinza mukyala Richard ndi mwannyina. Oli mwannyina. Ono baaba wange. Ate ono mukyala. Kakati mukazi munnange. Ensonga ze ngenda okugamba oba zinaakuyisa zitya simanyi. Naye bwe zinaaba zikuyisizza bubi nsaba onsonyiwe kubanga naawe oli mukyala. Richard yambulako akaseera. Naye Richard abadde yaleka yanfunyisa olubuto. Baba, tusanyisa okulaba nnyabo. Kale yaleka okufunyisiza olubuto? Era ye mwana ono. Omwana wa Richard? Bannange. Sweetheart, Chichi, otambuzi n'ovaawo wali sikutegedde. Toyinza kusalawo nayo bw'otyo from nowhere like that. Eno nsonga nnafu nnyo. Tusobola otuulamu wali ne tugigonjola nekko. Twetaaga kunyiiga. Oyo mwana nange ajja azonga buzo simutegeera. Just olubuto olukale otwawule baby. Fine, kale oba oyagala olubuto then tekirina buzibu nawe bwendi nawe wooli tugende kale nkufunyisa olubuto. Olubuto olwange oyagala lwaki nga n'oli azze akuleetedde lubuto? Anti oli azze azunga bibye. Kankuwa olubuto kati lwekyo then okuba kiyinza okuba nga kikutabudde nnyo. Ekitegeera ebinze kankule gwe gwenjagala. Ekyokubiri emikolo gyaffe gisembedde. Abantu bwe twayise, abantu abakulu, ab'eŋŋanda, ab'emikwano, bonna ab'ebitiibwa. Bibi oyagala tuswale buswazi from nowhere. N'oli agenda okuzaalira ayagala ogende ewaabwe ogenda okyala eyo. Oli yamanyi agenda azungira eri bibye. Gwe ngenda okukyalya be. Oli gwe bagambye nti nsobola ogenda ewaabwe, gwe bagambye nti ndiwo okugenda nga nzunga buzunzi eyo. Gwe nawe muyaayo, bebi gwe gwenjagala. Kale siganya nyinza okuba nga situukiridde ngera omusajja waabeera. Naye ekirungi omanye ebirungi bye nnina nabuno obutonotono obubi bwe nnina. Naye ati siwoteeka ku minzaani ebirungi bye bingi ebibi bitono. Siwe kiri bebi? Nasanyisa okulaba. Nange okusanga nnyabo.
Nange kuliko omwana. Webale kunsabira nnyabo. Katonda wattu. Wazaala mwana ki? Mulenzi nnyabo. Nange kulikira ddala. Webale kunsabira. Nyabo. Baba kona wani. Esanu ngoli nalindi. Kuliko omwana mukano. Webale Bane kulikira ddala omwana. Omwana bamuyitaani. Omwana ye James. Omwana ye James. Mbadde noonya Richard amutuuma erinnya eryokubiri tannafuna ddala. Mukama Katonda wange. Azaalidde ddala omusika yennyini. Baba era kituufu musika kuba. Sorry Richard omuto. Baba. Omulaba. Baba engalo. Nategereza omulaba. Zino engalo si zaffe zino. Omulaba. Zaawano nno zifaanagana n'ezi. Omulabye. Nange. Baba mulabe ebitamu. Richard. Otuuse ewaka. Sanyuse. Olabye mwana wattu. Baba mulaba. Bannange. Joani. Gwenga omwana omusanyukidde. Sanyuse. Mama nyabo. Rita. Mama obeera luddawo. Mbeera maganjo nnyabo. Nalukenga nabula wani otuzzi. Yamanyi bizibu bye baba ne wabula. Muonyi. Munnange nsanze okulaba Richard. Oli ku kituufu gano ge makage. Ona ku KIRIBEDDA kati kansala mulamba. Mukama yeebazibwe. Naye kakati gw'amanyi agago gwe bakuyitaani. Bampita Nakiberu Jessica. Bakuyita Nakiberu. Kisaanyusa okulaba. Joan. Rita. Mugende mutegekera omugenyi ekyokunywa. Nze nsigale nga ndi naye wano. Kale baba. Nga bwe tulinda ku Richard. James. Otuuse ewaka munnange. Achuli, webi n'ekyokubiri kakubye abasajja abategeera tuliyo batono. Ekyagenda ondekewo wano ate olaba ng'obusonga butono. Nsobola okweddaabulula ekitegeera. Nwana era nsobola bivaako. Nsobola ddala. Bebi wansanga nina abasikazi obanga bameka. Kati wenjogerera abana bajja buzisi bamanyi. Kati wondekawo oyinza ogenda eyo n'otomera ekisajja ky'otamanyi kikuzaddemu abaana kikubonyeza kikuba embooko kiti kikuwa mmere onawe n'okogge sigwa n'ebitama bambi bigweyo munda otandika okwejjusa ogambe naye nina Robert wange alina true love nga njagala nga nfaako ampa omukwano wemba njagalidde kintu ekyo kitunulemu ojja kwejjusa oyagala okudda gyendi owa Robert nga tekikyasoboka enamba baagiryawo sajja batono bebi abaliyo infact naye kanasigalayo bwomu ekiwulira so koolina bebi kanyweze ekiwulira kati kankubuuza okutomera kwange gwe kukosezaawo togwanira ekyo tunula future kuli mu maaso olaba n'Abaganda bagamba nti akuba owuwa kuba awumbawumba wandibadde tondaba bubi n'omuwala obuluuto lwe yeesibako simumanyi mu bintu byadda nnyo Robert kikyogezaako okuŋŋamba byadde ebyo tweyagala dda kyogamba weekyawadda n'oyo omuwala kakyogamba luto lwaleese lwa myaka 3 nedda bebi oluto lweka lwa mwaka nga gumu oba gumu kitundu eki olaba abawala abo bazibu ayinza okuba nga olubuto yalwesibirako eryo ebbanga eyo lyonna lyonna olubuto lwadda si lwakakati kitegeera mukwano biwebadde weesunako nti olina omusajja gwe bayayanira ku kyalo kuno konna konna byonnina nze owo kitegeera kale eno kansubire nti ekipindi kyenkukubye togenda kunoba ogenda sigala ate nga nno bandaga wanze wendi getegeka mikolo gyo yebankwagala bakasimaye tugendeko mu buliri kale mukisenke munnaye kuliko omwana webale kunsabira nnyabo munnange nsanyuse singa obadde osobola okulaba omutima gwange nsanyukidde nno ddala nange nsanyuse nnyo okusangawo nabadde neeraliikiridde nga ngamba oba bwe naasangawo omukyala oba binaaba bitya nga ntidda ngamba oba bagenda kunkuba oba bagenda kunzita naye bambi munnyaniriza bulungi nsanyuse nnyo era nsanyukidde ddala tetuyinza butakusanyukira bulungi mu maka muno mulimu akakyala yeemanyi nti wabbeeyi yeemanyi nti mulungi nnyo yamanyi buli kimu kyonna naye kati koze
ozoononya Richard nkusaba ekintu eki tovaawo era nange saagala kuvaawo kubanga omwana ewaka bamungobya dda ekyo kyennyini tovaawo lemerawo bagambe siina gyendaga kuyo oli kiwala kito wenoonyirira tomanyi nalukenge n'omulundi n'ogumu wena oli kiwala kito olabika bulungi kale woolabikidde bw'oto nga tolya ku ssente za kansala naye ate kakati kozze Richard ayina ssente mukama nga mulungi ojja kwakoobeerenga sitima ojja kalaba kakyala kawano konna kafaanana nga kali oba akakava eri ewaffe ebukomansimbi ate nabo kati banyirira b'ebukomansimbi ogenda kalaba naye gye kaakoma okuddugala n'olugezigezi naye onsanyusizza nnyo nnyo njagala tubeere omuntu omu buli kyenkugambye okitegeere nti kyekyo senga kyayagala n'otampisaako byakulya ng'obimpeera mu budde nga bwe mba njagala tondetako kerere okitegeera awo tujja kukwatagana nja kuwagira nja kulwanirako bufumbo ojja butwala munnange nange era saagala kuddayo mbonyeebonye n'omwana oyo ku lubuto wonna bamama ne taata be bandabirira mpaka lwe batuuse ekiseera nabo ne bakoowa ne bangagenda onoonya omusajja kasi onoomanya nti ndi ssenga owulidde ye banne bano abaana abataleeta byakulya kwata ku mwana mala okulaba bye bagenza okunoonya abatakomawo kazi atuleetedde omusika kyadi bannange kyatukoze